Olubereberye essuula 13, olunyiriri olusooka okutuuka ku lusembayo. Ibulaamu n'ayambuka ne mukazi we ne Luuti n'ebyabwe byonna okuva e Misiri, ne bagenda mu bukiikaddyo obwa Kanani. Era Ibulaamu yalina obugagga bungi, ente, ffeeza ne zaabu. N'agenda ng'atambula n'ava mu bukiikaddyo n'atuuka e Beseri, mu kifo eweema ye mwe yasooka okubeera, wakati w'e Beseri ne Ayi, mu kifo eky'ekyoto kye yakola eyo olubereberye, n'asinziza eyo erinnya lya Mukama. Era ne Luuti, eyagenda ne Ibulaamu, yalina embuzi n'ente n'eweema. Ensi n'etabamala bombi okutuula awamu, kubanga ebintu byabwe byali bingi. Ne wabalukawo enkaayana wakati w'abasumba b'ente za Ibulayimu n'abasumba b'ente za Luuti. Era Omukanani n'Omuperezi baali nga bakyatuula mu nsi eyo ennaku ezo. Ibulaamu n'agamba Luuti nti, Nkwegayiridde waleme okubaawo okukaayana wakati wange naawe ne wakati w'abasumba bange n'ababo, kubanga tuli ba luganda. Ensi yonna teri mu maaso go? Kale nkwegayiridde twawukane. Bw'oneeroboza omukono ogwa kkono, nze nnaagenda ku gwa ddyo, bw'oneeroboza ogwa ddyo, nze nnaagenda ku gwa kkono. Luuti n'ayimusa amaaso ge n'alaba olusenyi olwa Yoludaani lwonna okutuukira ddala e Zowaali nga lulimu amazzi mangi, nga lufaanana ng'olusuku olwa Mukama, oba ng'ensi y'e Misiri. Mu kiseera ekyo Mukama yali tannazikiriza Sodoma na Ggomola. Awo Luuti ne yeeroboza olusenyi lwonna olwa Yoludaani, n'atambula ng'ayolekedde obuvanjuba. Ne baawukana ne Ibulaamu. Ibulaamu n'atuula mu nsi y'e Kanani, ne Luuti n'atuula mu bibuga eby'omu lusenyi, n'ajjulula eweema ye n'agituusiza ddala e Sodoma. N'abantu b'omu nsi ya Sodoma baali babi era boonoonyi nnyo nnyini mu maaso ga Mukama. Mukama n'agamba Ibulaamu, Luuti bwe yamala okwawukana naye nti. Yimusa kaakano amaaso go, otunule ng'oyima mu kifo mw'oli, obukiikakkono n'obwa ddyo n'ebuvanjuba n'ebugwanjuba, kubanga ensi yonna gy'olabye ndigikuwa ggwe n'ezzadde lyo emirembe gyonna, era ndifuula n'ezzadde lyo ng'enfuufu ey'oku nsi, era oba nga waliwo ayinza okubala enfuufu eri ku nsi, oyo mpozzi y'aliyinza okubabala. Situka olambule ensi eyo yonna, kubanga ndigikuwa. Ibulaamu n'ajjulula eweema ye, n'ajja n'atuula awali emivule gya Mamule egiri mu Kebbulooni, n'azimbira Mukama eyo ekyoto.